Naye tukomyewo Yesu orunako rwalero sande nojo tuwate je wagamba temureka
kanga yoko kongana mtu semu kama otu nazo tusonywe otu nazo tulongose atonda wabaka tonda otulongose sadara mukama tufuke bana boho tufuke bana ba mukama tufuka batukufu ba mukama muri nyadunja rya mukama wa Yesu chemba nkomye wechitange orwe kanisa mukama katonda wange sebo ndabamwe twengera ndabamwe tuyiro musahe mukama ngatuchamwe mbucho muri nyari Yesu mwana wa katondo munamo kabaka wabaka baka ndababantu be basadaka bana be bazadde ne babateka mu bizimbe mukama chitange yeyo ye kanisa eri kunsi mokama tukomye wonga twenenya mokama ngatusokera mukama kabaka wabaka baka mukama munyumba zaffe mukama ndabo rugambo rwetulina muri nyari Yesu mwana wa katondo munamo ndabe kanisa mukama temuchari manyi gosebo temuchari chitibwa orwa butari butukirivo mukama orwa bebigenda mu maso orwa basumba bawasiza kubituti orwa kujanga bamba tobukambwe orwa kujanga bamba dechuruhi Yesu tusasire Yesu kurwe kanisa sonywa mukama totuwa yosebo nge kanisa mukama katonda waba katonda boiso kuburira mazima katonda wange babichusa ne baburira byabagara mukama sasira kurwe kanisa Yesu kurwe kanisa katonda waba katonda urira mukwano gwange urira kabaka waba kabaka sitana bayinza mukama nayo rwarero tuze ngabwo gambye mukama ibwo tukoma wotusa orwarero tukomyeho katonda waba katonda atebwo twabwo gama mukama muzabira bwa timpozi bali kungana naye mukama siya ali bakunganya muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo nti buli ali kungana kulu abana bakatonda buli ali kungana kulu abana bebafe mukama ali musula mumanya ago moyo mutukuvu muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo mukama wabakama golokoka sebo golokoka mulonje golokoka mwesigwa golokoka abana bebasasane muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo abana bebo kukiriza tubasasanye nchalero mumanya ago moyo mutukuvu muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo gwe sitani tukugamba tetugenda kuola tetugenda kudirira tetugenda kuva maso ga katonda muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo tetugenda kuleka yokungana muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo emyo joboga yavo tujikutula ku kanisa tujikutula ku bulamu bwaffe mumanya ago moyo mutukuvu tugano gayalira mu bya katonda tugano gayalira mu bya mukama mumanya ago moyo mutukuvu muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo emyo joboga yavo emyo jokwewereza tujikutulira ko dara tujikutula ku kanisa mumanya ago moyo mutukuvu muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo tetuli bakuola tetuli bakudda mabega mukuzikirira naye tugenda maso olokulokola obulamu mumanya ago moyo mutukuvu muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo mukama golokoka buli ekyagala okuwoze kanisa kizikirize mukama muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo buli kutesa kw'omubi yanukuza muliro mumanya ago moyo mutukuvu muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo tetuli bakudda mabega tetuli bakuola tetuli bakulemererwa muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo tuye musa nyumba yokukiriza enchalero mukama jamba za manya maja jamba za manya maja muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo okuva kubawereza okuva kubasumba okuva kubasabi muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo twamba za manya maja muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo gatwambaze mukama tudemo tukuwereza nga batutakuwerezanga ko mukama wabakama sebo muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo biro bya kuwereza biro bya kumanya biro bya kutegera mukama biro bya kugenda buziba mu mukama muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo twagala genda buziba twagala kumanya tata twagala kumanya twagala kongera kutegera muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo ye Paulo na gamba tinze njagala mutegere no buyinzo bwo kuzukira kwe muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo nafenge kanisa kwe kaba kwa fe kwe kusaba kwa fe twagala tongera kumanya twagala tongera kutegera mukama wabakama sebo muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo komya wo kuyayana mu mitima jabana muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo tukomeze wenjala ne nyonta etali ya mere etali ya mazi na yeyo kwagala eyo kuyayanira muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo mukama sebo totuganya kunonya ko byamagero muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo totuganya kunonya ko ati totuganya kunonya ko byanyanja ne damu kama twagala tukwagale sebo twagala tubebabo mukama tubebabo sebo tubebabo mutukuvu muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo tuyayana kubera bana tuyayana kuba woli mukama woliwe wali sanywa litukirira woliwe wali obuwanguze woliwe wali amanye woliwe wali esubye damu muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo tuyayana kumanya tuyayana kutegera mukama wabakama sebo muri nyeria Yesu omwana akatonda mulamo tuwe kisa Eche
kongera kumanya tuwe chisa echo kongera kutegera muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo chituwe mokama komya wenyota mokama enyota etulume kululo enjale etulume kululo ekigambo cho etulume kululo butukuvu n'obutuukirivu muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo komya wenjala n'enyota munyumba yokukiriza muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo mokama sonyiwa wetubadde tuwoze mokama sonyiwa wetubadde tuzema bega mokama sonyiwa wetubadde tudiride ebibyo ne tutabifako mokama sasira mokama sonyiwa muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo naye tukomyewo tukomyewo sebo mubunjo bwa kusasira kwa mokama tukomyewo tukomyewo masogo tukomyewo mukubera wo kwa mokama muri nyeri ya Yesu omwana akatonda mulamo tukomyewo mu kifo kiri mukama wetu akumanyiranga wetu asabanga ne tusiba ngate bamaze kulangirira wetu anonyezanga mukama n'amanyi gaffe gonna mu linnya lya Yesu omwana akatonda mulamo wetu akunonyezanga n'emitima gyaffe gyonna tukomyewo sebo tukomyewo tata tukomyewo mulungi mazima mukama ngate tukunonya ko byamagero ngate tukunonya ko byamagero te tukunonya ko byanfuna naye nga tukunonya nga twagala kumanya naye nga tukunonya nga twagala ku tegera nenga tukunonya ngatwagalobe katonda wafe nenga tukunonya ngatwagalobe mukwano gwafe muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo tukomezewe chisecho tukomezewe njaleyo tukomezewe nyonteyo mukama tusaba mukama twegairira muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo tucheta gasebo omulembe guno mukama tucheta gecho muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo tudemo tusule buziba mukunonya katonda muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo mukama sasira wetwale ko kwagalo kwasoka muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo okwagala kwa fene kuwola mukama sonyiwa mukama sasira muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo naye tuzeyo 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 mukifecho tuzeyo mukwagala kwasoka tuzeyo muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo wetu akwagaliranga ngate tulina che tulina nenga twagala mukama nenga twagala katonda ngememeza fe ziyayanira mukama ngemitima ja fe ziyayanira mukama ngebyensi tubinyoma ngoba tulino bate tulina ngo sugwe wafe buli mumukama ngesubira fe diri mumukama muri nyeri ya Yesu omwana katondo mulamo tukomyewo tata tukomyewo mukama wansi wana mulondo yo tukomyewo mukama wansi webigere byo tukomyewo sebo mukubera woko mukama wetu agala kubera ememeza fe wezi umulira emitima ja fe weji umulira wetu labira chisamasogo muri nyeri ya Yesu omwana katondo mulamo tukomyewo mukifecho mukama tusaba mukama twegairira muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo tukomezo kwagalo kwasoka ngabana ngekanisa mukama tusaba komyawo kwagalo kwasoka komyawo kuyayana mu mitima gyaba weereza balemo kunonyake nsimbi muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo balemo kuweereza ngaba weereza ngabamanye nti bagenda gabana nedda mukama naye baweereze batunulire gwe eyabayitambu weereza muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo mukama komyawo komyawe nyonta komyawe njala munyumbe kukiriza enjara y'ekigambo cyo enjara y'ekigambo cyo enjara yo kumanya enjara yo kutegera mukama tusaba mukama twegairira muri nyeri ya Yesu omwana katondo mulamo komya wenjala n'enyonta mukama tusaba tata tetwagala kuba baerere tetwagala kuba bakalu bwetuvaako tubula bwetuvaako tugwa bwetuvaako tulemererwa mukama wabakama komya wo kwagala muri nyeri ya Yesu omwana katondo mulamo komya wenyonte yo tujetaga sebo tujetaga mukama tudamu tukuwereze n'amanyi gaffe gonna n'amagezi gaffe gonna n'emitima gyaffe gyonna tukuwereze nebyo tuwadde muri nyeri ya Yesu omwana katondo mulamo twagala kola kwagala ko tata twagala tukola okwagala kwa mumanya ngomoyo mutukuvu muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo kubanga boyogera nogamba nti njagala abo njagala baba njagala njagala baba njagala n'ababa nyekiro kunonya bagenda kundaba muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo twagala tuddemo tukunonya nga buli lwe tukunonya mukama olabika nga bwe tukuyita mukama oyitaba nga bwe tukwesiga mukama olabisibwa muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo tukomyewo sebo tukomyewo tata mukubera woko mukwagala okwa soka komya we memeza fe komya we mitima ja fe woli wetu agalo kubera we wali asanywa litukirira we wali obuwanguze muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo mukama wabakama banji bakunonyeza bakunonyeza ne bakulaba muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo okwagala kwabo kwa soka ngate kuoze ngate kudiride no balwanire ntalo no bawanguza mukama muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamo Danieli bwe yakwesiga obwesigwe we ne bubera mugwe teyasobola kuzikirizibwa teyasobola kuzikirizibwa mbunya bwe
gwe mpologoma yali Yesu zegwe yanonya gwo kusoka norabisibwa bwetu kunonya orabisibwa bwetu kunonya orwanetalo no wangula bwetu kunonya obwesugwe wafenga buli mugwe mukama orabisibwa ekitibwa kyo kirabisibwa obukulu bwobulabisibwa amanyi go karabisibwa ekisakyo kirabisibwa okola ko kulabisibwa muli nyeri ya Yesu omwana akatono mulamu twagala tuddemo tukunonya tukomezewe ekisa tukomezewe njala tukomezewe nyonta muli nyeri ya Yesu omwana akatono mulamu mukama abavubuka bali bwe baba sula mu muliro bagamba nedda oba tufa tufe tugenda kwesiga Katonda okwagala kwabwe bali bakutadde kugwe tewabayiwa kubango yagala baba kwagala n'abanyekero kunonya bakulaba mukama abana abo bakulaba mu muliro ngoli omusajja wakuna ngozo okubatasa kubanga bakwesiga obwesigwe bwabwe babuteeka mugwe okuyayana kwabwe kwali mugwe ne batatunulira muliro ne batatunulira ebyensi ebigwawa naye ne batunulira Katonda yabalokola ayinza n'okulokola mu muliro alokola mu buli mbeera mu manya ag'omwoyo mutukuvu mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu mukama ssebo kwe kuyayana kwaffe enkya leero komyawo okwagala okwasooka komyawo ennyonta komyawo enjala ey'okusoma ekigambo kyo ey'okukiyayanira mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu kikomyawo mu kanisa kikomyawo mu nyumba ey'okukkiriza mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu mukama tubadde bakalu nnyo nga tukuŋŋaana bukuŋŋaanye naye ng'ekigambo kyo tekiri mu ffe naye ng'okubeerawo ko tekutambula naffe naye mukama ku luno lw'okkataata ku luno lw'okkomulungi ku luno lw'okkassebo yamba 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 ekkanisa yamba obulamu bwaffe mukama tuyambe twagala kubeerawo w'oli mukama mu nsi twajja bwereere era tugenda bwereere ebitumalamu ebyensi byakaseera buseera byakaseera buseera byabigwawo byabizikirira mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu twagala tutunulire gwe Katonda atagwawo amaaso gaffe tugajja ku byensi tugajja ku bina ebigwawo tugajja ku bina ebigenda okuzikirira mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu kubanga kyawandiikibwa twajja bwereere era tugenda kuddayo bwereere naye mukama twagala tube naawe twagala tube naawe mu manya ag'omwoyo mutukuvu mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu twagala kumanya gwe twagala kutegeera gwe mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu mu nsi tetulina kye tujjamu naye gwe tulina ssebo ejokutuwa obulamu obutagwawo gwegwe tulina mukama agenda tuwanguza ensi n'ebyayo gwegwe tulina mukama eyagamba nti okenze okuteekateeka ebifo ojja kutunona gyogenze tube naawe mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu twagala gwe ekyokuddamu kye tulina twagala gwe mukama amaanyi gaffe twagala gwe mukama essuubi lyaffe mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu tetuva tusaba komyawo okwagala okwasooka komyawo ennyonta ey'ekigambo kyo komyawo enjala ey'obutukuvu n'obutuukirivu mu nyumba ey'okukkiriza komyawo okuyaayaana okwo kwe twalina mukama okutawola mu linnya lya Yesu buli lunaku nga tuyaayaana okusoma ekigambo buli lunaku nga tuyaayaana okumanya Katonda ky'agamba mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu komyawo okuyaayaana okwo mu nyumba ey'okukkiriza mukama tukwagala mukama tukwetaaga tetwagala kuwola tetwagala kuddirira tetwagala kugwa mu linnya lya Yesu tetwagala kusesetuka tetwagala kudda mabega mukama tusaba yamba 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 ekkanisa yamba ennyumba ey'okukkiriza mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu tuyamba okusuula ebuziba mukumanya Katonda tuyamba okusuula ebuziba mukutegeera Katonda tuyamba okusuula ebuziba mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu tuddemu tusiibe nga tebamaze kutulagira nti enkya waliwo okusiiba nedda nedda naye omwoyo mutukuvu nga gwoyogera nga twekola mufeka emirimu tugende mu maaso ga Katonda n'okusaba n'okusiiba ng'omwoyo mutukuvu oyogedde mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu ku luno tugonda mukama ku luno tukakana saasira munange wetubadde abajeemu saasira mukama weyogedde ne tutawulira mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu naye ku luno tugonda naye ku luno tukomawo mu kubeerawo kwa Katonda tukomawo mu maaso ga Katonda tukomawo wali okubeerwa tukomawo wali essuubi eddamu tukomawo wali obuwanguzi tukomawo wali amaanyi gaffe mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu mu kubeerawo kwa Katonda waffe we wali ebisanyusa we wali ebisanyusa we wali obulamu obutagwawo mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu webale ssebo webale mukama webale Katonda waffe webale ayinza byonna onotukomezaawo ekisa ekyokusaba n'okusiiba Yesu onookikomyawo mu baana onookikomyawo mu nyumba ey'okukkiriza mukama onookomyawo okubeerawo okwo gye tuli taata okubeerawo okwo mukama kwe kutuwanguza abalabe okubeerawo okwo mukama kutuwanguza amaanyi g'ekizikiza okubeerawo okwo mukama kutuwanguza enkola z'omubi okubeerawo okwo mukama kutuwanguza entegeka ze mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu ne tutasigala kyekimu olw'okubeerawo kwa Katonda we twagala okubeera mu linnya lya Yesu emitima giyaayaana
yana ememezi yana zagara kubera mukubera wo kumukama muri nyeri ya Yesu omwana katondo mulamu webalesebo ono yamba kanisa ono yamba nyumba yo kukiriza ona atuyamba kuba tulibana tuligwanga tonde tulichika chitukuvu watukulana muwendo togenda kutuleka muri nyeri Yesu tulindiga ezo mudundiro lyo tulindiga ezo mutalelyo wagambe zito zimanya namanya atoziita manya nezikuitaba muri nyeri ya Yesu omwana katondo mulamu otumanya sebo otumanya mukama otumanya tulibabo togenda kutuleka togenda kutuyiwa togenda kutuvamo muri nyeri Yesu ensi tegenda kutuwangula tetwalo koka nsi kutuwangula naye twalo koka okufuna bulamu obutagwawa naye twalo koka ogenda mugulu naye twalo koka okubawa munawe muri nyeri ya Yesu omwana katondo mulamu ekitiba kyo mukama kinalabisibwa jetuli obukulu bwa mukama bunalabisibwa jetuli amanyi gwa mukama ganalabisibwa jetuli muri nyeri Yesu omwana katondo mulamu onakola omulimu omujja onakola omulimu omujja munyombe yokukiriza tetusigale chechimo omoyo mutukuvu yogera yogera damu yogere damu yogere tuwe chisecho kugonda tulemoka kanyaze mitima chotugambye chetuba tukola muri nyeri ya Yesu omwana katondo mulamu fugo omoyo mutukuvu wegulumiza seba wegulumiza mitima jabana wegulumiza lyobulamba fe ayo moyo wa mukama muri nyeri ya Yesu omwana katondo mulamu okubera woko seba kwekuba kuleta wenjawulo amanyi gogalabisibwe ekisacho kirabisibwe muri nyeri ya Yesu omwana katondo mulamu webale katonda wafe webale insa byonna webale omoyo mutukuvu twanirizo okubera woko nenchi alero seba tukwaniriza omoyo mutukuvu omoyo wa mukama jangu ofuge jangu wegulumize tetwakala kungana ngatoliwo nedo omoyo wa mukama sebo jangu masekati gafe jangu omubezi go batulekera jangu wegulumize jangu welage nchi alero muri nyeri ya Yesu omwana katondo mulamu ngatugenda mukusinza nokutendereza omoyo mutukuvu tuwechisa ekisinza mazima ne moyo kubanga chawandikibwa nti ekiseera kituseera kyekino ababa sinza mukama lwebagenda okumusinza mazima ne moyo taata kibe bwe kityo mukama kibe bwe kityo enkyalero mukama ememeza fe emitima gyaffe amagezi gaffe emibiri gyaffe byonna tubiweyo gyoli nga tukusinza nga tugulumiza nga tukutendereza atogamba tyoli katondaka notula matendo gabatukuva mukama enkyalero ka jango tule matendo gaffe muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamu jango tule matendo gaffe mukama muri nyeri ya Yesu omwana katono no mulamu bwatula matendo gabatukuvu waba wabaona waba wabasumulula waba wabatebwa amanyige kizikiza gazikirizibwa ngo tudde matendo gabatukuvu muri nyeri ya Yesu endwa dezina mya basawuzi wona muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamu okola kwa mubikuvawo waba wabasumulula banji bava mbusibe banji bava mbuwambe amakomera gagulwa omoyo mutukuvu ngo tusesebwa bwatukoleta wenjawulo oleta wenjawulo omoyo wa mukama oleta wenjawulo omubezo omoyo mutukuvu muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamu jangolete wenjawulo enchalero ngatukunganye ngatukunganye mukama jangolete wenjawulo jangu welage jangu wegulumize tuvawe chitiwa cho kirabisibwe tuvawe bukuru bo bulabisibwe tuvawe amanyi go galabisibwe tuvawe chisacho kirabisibwe muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamu gobalolwe chigambo cho kina tukola bulungi enchalero mukama tetusigale chechimo ole chigambo cha katonda ole chigambo cho mukama kina ulukuka mitima jafe muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamu chigambo cho manye chigambo cha buyinza chechi tuwanguza tuchogera ne tuwangula muri nyeri ya Yesu omwana katono mulamu ekigambo cha mukama ngachibulirwa leka chikole bikulu leka chikole birunje mu bulamu bwaffe tukwebaza olomuweereza mulabye ekisa ngayogera jetuli omoyo wa mukama yogera okuyita muye muri nyeri ya Yesu chechi bya kyotese sese oluna kwolwa lero muri nyeri ya Yesu okuyisamu ekigambo cha mukama kibe kibe sebo ngabo yagala bwobokola ngabo yagala Yesu bwobokola nchalero bwobokola mutukuvu bwobokola mubeze ekigambo kyo mukama ogamba tekigenda kudda gyolinga kyerere nekigenda kola ekyo kyoyagala era kigenda kulaba omukisa mwokitumidde mukama kibe bwe kityo enkyalero kibe bwe kityo sebo kibe bwe kityo katonda ffe tweyanziza mukama tweyanziza kabona tweyanziza owekisa tweyanziza omwoyo mutukuvu tweyanziza gwekiddukiro kyaffe tweyanziza kubanga tweyanjudde mukubeerawo okwo sebo webala okuba naffe.